Irene. Irene. Wanji? Freddy. Freddy nganza nisokula. Nango kusana. Ana insani kindela. Jangu ni. Sigenda yingira. Ate lwaki? Just mpitidewo itizikubuuzaako. Waliwo obuzibu? Tewali nnyo kyamaanyi. Basiibye otya? Bulungi ssebo. Busiibye otya? Tuli bwe tutyo. Buzibu ki? Si bw'amaanyi, just nze kubuuzaamu. Ti mukwano gwo omukyala wange. Yakugambako ku nsonga z'okuleeta omuvubuka ewaka. Muvubuka ki? Nga sinnamubba kumutegeera. Kyogamba tobimanyi. Yagenda awo mu kyalo n'aleetayo akavubuka. Nzija ne kasanga awo ewaka. Kati ye akugamba ki? Nange talina kye yaŋŋamba, nange nava okukola. Nzija ne nsanga omuvubuka ewaka. Nga baŋŋamba mbu simanya kakwano ka Nambi. Naye Joani awo nno aba yakozeemu ensobi. Ayinza atya okuleeta omuvubuka n'amugya gy'amugye n'amuleeta nga taggambye? Aba yakoledde ddala bwe yaleeta atya akavubuka n'akateekawo nga tamaze kwebuuzaako. Mukwano gwe ennaku zino mubuulirireko. Kubanga ennaku zino simutegeera. Buli okusalawo kwakola, kola kusalawo ku lulwe. Genda kudda waka osanga kino, osanga kirala. Nange kale njagezaako mu bulya naye omanyi Joani. Mukazi w'ennaku zino yakyuka si y'oli. Kale munnange byebyo. Kale mukwano. Kulabyeko. Naye Joani alimba. Tayinza kukola kintu bwe kityo. What do you gonna accomplish? Okuva lwe nakuleeta wano sina kye nali ndabye kigenda mu maaso. Olya bulungi, osula bulungi, olina ky'ojula wano. Oli ku magi gange nakuwonya emiwogo. Nambi akulemye okukwatako. Okuva lwe wajja wano sina kye nali mpidde kye mwali mwekoledde. Kale olaba Nambi kale yakyuka. Kati obukodyo bwe wakozesanga. Nedda obukodyo nkyabulina naye kale Nambi ye nga ye alaga nga talina interest yange. Nkuliisa bulungi, nkusuza bulungi oyo ekyenkya n'ekyemisana n'ekyeggulu. Nambi ansuubiza okunzirayo mu kyalo. Mbuno ki? Yangambye bwe muleberako ennyo onzirayo mu kyalo. Ye yakuleeta wano. Kwiza ne Nambi ani yakuleeta? Gwe wandeeta. Kati lwaki akuwa amateeka ga si yakuleeta? Oyagala kuddayo mu kyalo? Nedda tonzaayo mu kyalo. Tonzaayo mu kyalo. Saagala kuddayo mu kyalo. Nkuwadde kiro kya leero kyokka kyokka. Bwe kikulemerera waka mu kyalo. Nkuliisa bulungi, nkuwadde amata gange ku makya sebookera kututa. Manyi olina ky'ogenda okwekolerawo. Nedda leero ngenda gezaako. Njagala okuba obugoma nange eri mu kisenge gye ndi mbuwulire. Okay, ngenda kuwa okugoma era leero ogenda buwulira. Ngenda kikola leero. Naye saagala kuddayo mu kyalo. Bw'olemererwa ekiro kya leero.
Wachika? Kyekiro. Ompise litiriti. Nakuze sikutegeera oba tobitegeera buzibu ki? Mwana. Buzibu buli waka eyo wanfuukidde waka. Kikyati. Ono Joan. Mukyala. Ate ogamba tyagenze n'awakankula akavubuka simanyanga ka boyfriend ka Nambi. Linako. Ekibira walibiramu okusaaga. Bwe yagalesi waka. Tiyagalese bulesi waka. Wabula basula n'Enambi mbuliri bwebumu. Oba wabaki naawe osaaga biki? Bulabe kye kisobola. Agezezzaako Joan nannemesa. Nengezaako okuyo. Osaaga oba tosaaga? Okubulira mazima nyo nnyina kyasobola okukisa. Linda kusukulike. Mu makago muyasuzizza boyfriend woli. Ewaka ewange. Kati ngasinzira kuki? Simanyi. Mba okukola ssebo kasanga kali ku buliri kali mu kukwatirira Nambi. Kaneekulissaayo. Wakoze otya? Neekanze. Mpitawo nengenda kusanga Joan mubuuza. Kangamba oli sima boyfriend wa Nambi. Kujja mulabako. Nengezaako ne mugamba tabasula bonna. Nga omanyi Joan. Taata we, jjukira omukazi ali lubuto. Wekamusobya. Linda waka wange afuddewo nga mpukuya abanyazi asomba ono nayingira oli afudde. N'omukazi w'akamanyiro kakuze. Nikati gatandika atya yakwebuzizaako. Segambye waka mpulira wantami. Era singa mbadde nawe nsobola okulaga. Tuusa nandibaviiridde. Kayobera kiwulira bino kisanya magezi kyekyo. Ekikumpisizza maani. Binsobedde simanyi kituufu kyakola. Wakafulume. Tusobola tugeetike bwetisi tukafulume. Joan ono. Joan simutegeera, sikyamutegeerako ddala ebintu abikola mu ngeri ze. Naye ate era oyinza okafulumya nagamba Nambi agende. Tisagala Nambi ave wakaawo. Kati njagala akola olubuto olwo lukulira awo ewaka. Nga mulabako manye asuza atya asiibya atya. Oba bino byonna abikola osobola okunyirayo mu kisenge. Era twabadde mu kisenge. Abadde yakomawo mu kisenge. Ngamba oddemu okigembu. Wagamba tokyakiika kirabika ayagala oddemu okiike. Ekikulu Joan yayomba. Oyinza okugenda nga leero ogambye kansalewo. Olutuuka mu kisenge natandika ateera Nambi ateera n'ogamba owange. Neweebuuza kati otandikirewa. Ekyokola nkitegedde. Nkitegedde. Tukoze tutya kati? Tofaayo. Wanji, yingira mukwano waggule. Nambi. Nsanyusa okukulabako. Kiki ate ekikuleese eno leero? Mbadde n'ensonga zenjagala twogeremuko. Ate ensonga ki? Kiki ate? Olubuto olutandise okusumbuwa. Si lubuto. Ate kati kiki? Nawe bambitandikire wa bino. Oli waddemba okuŋŋamba kyonna ky'oyagala siina ttabbu. Ku buli kyonna ky'oyagala okuŋŋamba kiŋŋambe. Weeyala kubuuza oba nga gwe waba amagezi g'okuleeta kali akavubuka k'omukyalo. Kavubuka ki? Mbu kali akali ka boyfriend kange. Banaye kwe baba mpulira nsuula eddalu. Nze singa mbadde nkimanyiiko era nga nkimanyi era nandigambye nkimanyi. Nze omanyi seeri antama nkugamba. Annamanyi gwe waba amagezi kuba mpulira baba nsuula eddalu. Baba kyenjagala amanyi. Nze n'omusajja esooka nina lubuto lwe. Nze kali akavukako omukyalo sina kyenkageza wadde sagala okukawuliza. Wanji maama
Oleke mazima baba tali feya. Tali feya. Omuntu ndiye yakuleeta. Ate n'agenda ng'awaka nkuza obuntu obulala. Kale yali yakaŋŋambako naye. Era bulijjo manyi gwe wamuwa amagezi ago. Nze simuwanga ku magezi ago. Naawe baba w'omumanyi. Olunaku zino bakyamuwaga amagezi omumanyi bulungi. Atani yamuwa amagezi ago. Babawo naawe obuuza. Babawo obuuza ennaku zino nga yakyuka. Tulina okukola nti. Kati gwe kyolina okukola. Sirika omutunuulire. Kuba kantu kanfukidde akantu. Kalinganga liggwa. Gwe sirika. Ky'oba okola omuntu asirika teyejjusa. Gwe tuula wali weesirikire. Weesirikire lya mmere y'okkute. Weesirikire tomufaako obisya. Mwana yakwereeza. Osirikanga busiisi. Nabusobola. Ate abasawo bagamba olubuto olina okola exercise. Kituufu naye seeno tojja bisobola. Anti ngezeeko. Bandibuusa oyo ekikuwa naye sisitawo taliwo okukwatiramu. Baba tali yagenze mu katale. Naye kaakuna. Kati nkola nti. Nice, it's Kale buuka. Chuka omanzira yo. Kusejja mawe. Antukize. Nje baliko. Kulikayo. Muli wano munyo. Tubadde wano nga tukola. Namukola nani? Oyo mukazi wo oba mulamu? Kati kiri mu buzibu ki? Ye Fred weefudde ki maka gano? Weefudde ki? Oyo mukazi wo oba mulamu? Biki ebyo bye muli mu kukola? Kati okimanyi kye. Olina okumuyambako tamanyi jjimu gye zibeera. Nambi kyogende mu jjimu. Mu jjimu? Oba agenda mu kyalo? Nambi akamanyiro katandika ddi? Yasamira mu. Mwatandika ddi? Oli wano wonna oseka osese ne baneiba bonna bonna ne bagulawo ne geeti zaabwe. Nyeba oli wano onyumirwa. Ono bbaawo oba bba wange? Gwe ngenda kuzza mu kyalo mu nnaku ezitali zaawala. Nkoye akamanyiro mu maka gange gwe saagala onkwatekwate saagala olugire nange nga njogera n'oli. Kiki ennyo Fred? Nambisooka okwata otalewo. Kankanira muli kalinga nabubya wakakwata. Biteeke bitawo gwe mabega wange. Njagala byewadde okozesa nako. Ate oba obutuusizaayo okunywa okwetaaga. Nange nga bwe wadde okozesa nange. Situla! Fred! Naawe ozitowa. Mujimu wagendayo omulundi gumu. Namikuuza ne Nambi ani munene. Nga yeye alina lubuto. Nyabo oli mu kuseka. Tegeeza oddamu munyirwa wano. Ddamu osituka. Ate nziremu. Situla! Nina okugwa mu kipiira ekyo nkibuke nga Nambi oddamu omubuuza. Situla. Oba Nambi bino byanyumirwako. Tugire. Ne mukali ate olina okuntuusaako. Nze nno ndi mukoowa. Kunambi oddanga tokoowa. Anti mujimu bw'oyimirira n'otuuya n'oli n'asooka okuyombamu. Nambi jangu.
Nyaba okunyiza omumwa. Jangu ndabe ate gwe ngobwe daba Nambi ngobwe ndo mubusa bulungi. Nawo mazogo. Nze nga nagu Nambi jangu. Njagala bakubuse ngoseka nga wabadde oseka lungi. Sawa wadde oseka na banayibba kunamuna ne bavaayo ne bakuŋŋaana. Basanze. Mubuse. Manje nsanze ku gate. Mubuse. Nange jo. Yeah. Doza chima. Ngobugambo tobumugambira ko budabo mugamba. Yasobeda mugamba abe mwegendereza kiyeko. Sawa ningamuulire wennyini. Mubuse. Naye wakasa tebiri mu kunyiza bino. Nsanze mukola. Twasoza kirowooza ko ngira kitandika. Erangola. Wangi. Nze yonga tontusizaayo. Yegwe mukulu woli. Era olina obanga omusingiswa. Tugenda otereyo ku masi. Nze. Gamba nani. Tokwata na. Ebintu byange bw'obitadde. Ogenda kugenda. Joga nsao kamna. Stays Nambi namba Joani wangu oli omukadde. Wa ebitu bive nako kubanga. Lunaku lubadde space omulamu wange. Mulamu. Gwe. Nadala kule kuchi. Omalaga gulo olujinga tokonkonye. Kana omulaba zaakaaba. Buzibu kireera ate. Ono baba. Leka mimeko mlera nkuba obugoma tukanze sire na mumudu. Naye Joani, otegeera bulungi. Waye, kivenyo. Biki ebyo byempulira? Mbaze weddembe. Nyabu. Wetaagisa kyo kufuna muntu. Joani. Otuuse naawo. Nze tondekanira. Ate gwe bamugeza osirike. Tukanze nze n'okunza by'olubuto ne luvaamu. Ulira. Why you so evil? Tompaganira. Inze? Igwe. Joani nze gw'owoganya. Ale bizingwa jimulinga amasavu agatayidde. Naye baba. Ate gwe nagana okunyinyimbalirako. Ba musonga zaffe nga njogera ne Fred. Gulabe gonna gunyinyibadde ng'ebisava ebitibidde ku sowaani. Tosala akuddamu kuntunula mu maaso. Kati oyagala agenda abigambe neiba. Gwe weeyoleyolo ogende mu ddiro weebake. Funa amazzi, oba ofuna giraasi, oba ofuna kikopo, oba akadomola k'oteeka ku mumwa, ogende ofune feeling. Talina kyalaga. Agenda kusula wano Nambi. Linnya obulyo gye weebake. Kamala budde. Abange muli bulungi. Nambi jangu tugende twebake. Luma! Wanji mukwana. Wano. Why? Bade nongosaako wano just kwetolooza kikajjo wano nkola mpaka. Bulungi mukwana wasuze otya. Mwana gwe. Twambulire mulabuya. Nolabu ngeyinye kujjo. Otyo? Mkwano gukusaza mukavu. Mbandi awo kiwala nati kigudde olujjo omulundi gumu. Lwaki? Muje tekiri mu mudu n'oli omuvuka gwe nakiri. Kati ngolo ewamwe gyalina okujja. Mudu agina ku Fred. Nga kimanyiira ate. Mwana gwe nze nabuze kabuze katanzito omuntu. Ekyo ekyokutta tosooka kirowoozaako oli muganda wo. Naye kati ki ekyabadde kimuleese? Ki ekikulu ekyabadde kimuleese? Kyaze no kikaaba n'okukaaba.
Mbuleta kimu mudu kwe bakanoli omuvubuka. Wangi Era ye mudu eri ku bba wange. naye mukwano gwange mpulira obusungu ku bbaawo ne muganda we kubanga mu butuufu Freddy si ye yandibadde akola ebintu bwe bityo naye lwaki togenda neweefunira omusajja omulala ate omusajja omulala si mulala oli heno Henry Bawana wakano kakawala kakala. Bawa Musege. Olaba Musege yali ansise sagala bbawe. Nalo bana ebyo saagala kumanya. Henry ali desperate. Ali awo omwala amusumbuwa amumazeeko emirembe kati gwa woyingirirawo ne wenyigawo. Wenyigire waawo. Oyine namba ye? Namba yo njina. Aha. Singuba leto jina. Malenga nakugamba ogisabe bbawo yennyini. Njina. Aha. Kati mukubire simu otandike mpola mpola ye nyini gobeera wezi kubanga tuwali kirala kye tuyinza sasula baawo oyo kinamba ayiri ni plan je ngendo kola kanfune kankwate lino kale oli waba yakutte lino nongamba tikijja kukola ati ng'akyayina nga mukyawulire ekisa ku baawo naye waba atandise kola ebyo nange njagala yaddala mukwano gwe kimulumi aha kimuno ekirungi kisajja kikyo kirabika bulungi kirabika bulungi akasente kimulumi kyali emmere yakyo ne kikuta kirabika bulungi nnyo kati naawe ekyoba okolamu waba asazeewo omutima gwaguwa Nambi naawe funa gwoguwa okuba ogugwo tetugenda kuddamu ebyo magezi ate ompaddeyo gano tetugenda kuddamu kwereegamu ebyo kati weereege naye bwaba akutte lino naye ngakwata liri oba basigalawo ne Nambi be bamanyi kyakwatako wegenderere bwe kyangompa magezi oba kwate wano kale mukwano